Kulika inyo moko mula moko, tushayongerayo ne Honorable. Watu umuli denga njagala atubulire. Oluna kuro walinya kumeza. Muntalo sisempa ploko zechi, wajolo uzaji. Ngo simbula wakawana. Nze sagala kunyigira mutoke. Sikiriza. Kasitamba nga manyiche nkola chechitufu. Nebo yogele bigabe bienkana wa neho kule bikule bienkana wa sisobola kutia. Ndino mutimo umali rivu. Ngawe na gamba. Ngini yetu kuzemu kunyigirizi kwa fate tuwe chawa. So, ebisele ebimu. Wengulaba angato yongelo kunyigiriza. Ngaba gawe unyigirize nye nyindo jire tumusa. Ojizazo mzai. Yes. Di tuatu kamu mkwe CCA. Ngawuliche tuko lava chitule mesa. Netugenda kwa mkoti abalamuzi. Omusango ni bajigoba. Ani yali abalemesa? Tugenda okwenyonyola ko mu tribunal era tribunal nayo ne leta report nga report ndala mbutufu si yeyo egenda mwebyo bitu abagamba naye nga bo balabika nti bali ne ekigendwa kyabo eky'okugoba lukwago ng'omuntu. Ani yali abalemesa mwe Jennifer Musisi government kubanga lwaki si Jennifer Musisi ekanti yali government bw'otunuulire byaliwo kiwa polisi yayiwa wa abasirikale. Jennifer Musisi naina akolo ugugwe. Bamugemerere ne bamuleta ku tribunal ye ne tumuwa bwino ye naina ne baloya ne bali recording abuli kintu. Ne tuloza anti wino gotuba wadde abayamba singa bali bakolera mu interest y'abantu era nabo ne bafunyu ya reporting. Ne tuulira baloya abali bawolereza bano bakansala abateeka y'ekiwandiiko nga bava mu State House mukuru Kiwanuka Kiryowa ne Kalugire. Kati ne minister yatuza olukiiko olugendo okugoba lukwago. Yava mu government so nze nkiteeka ku government nti baatunyigiriza nnyo emyaka egyo etaano nfakti esatu nga twakatandika twasooka ne tukugulana ku nsonga za itoda ne tuzoogerako ti bana itoda nga abantu ebanyigiriza bane mujje tutuule nga itoda tulabe ddala ddala tusolovinze tutya ensonga zino ezaaki eza tax neabo ne bagaana okujja tugenda okuwulira nti ate balina gye bagenze ne bayisa ebiragiro ebipya ebintu bye batakkirizigana nab'abantu. Kutuja mkucho kuhisa budgeti, hizo kuyamba wana Kibuga, wana Kampala, ngana uba tugamba temuina ubu njinzi. Kutusuma musema teke ya kore buwa Kampala Capital City Act ya 2010, nga tuyo ubu mbulina. Kututu ukambio kutu zenchiko, kusala uwe vitese buwako, nga betu vitesa, kibiteke wa mungkola. Kwa gamba ni tutu kwe seranga, nga ukunyigirizi wa kuitirifu. Katnetuka, chetuali ise kufaino moment, ntine koti esazeo, oluchiko lusokelu imiride. Baloze kumusango gwali guwabiddwa Elias Lukwago mu kooti. Nga wabira report yeno yafulumizibwa nti ddala mutuufu yali njingirire. Tusooke tugyetegereze. Naye ng'olukiiko lwali mujjamu obwesige lugenda maaso. Nga lulina okola ki okuyimirira. Kooti n'efulumya court order eruyimiriza. Ne ntuuka wali ku mmeeza ne ngamba omusajja nti mukulu. Sooka osome court order yino ogirabe kyekola ki. Chegamba, na agamba, ebyo sijja bisoma. Franka tumwebaze. Na ngamba nzire mtu we. Bwenzire yo jentu de, nebaleta abasirikale, nebayimirira we nali mfulumira. Eno bazibyeyo, neri baziza kati nga ndi mu kanso, nga ndi ngali mu komera. Komeze kambuke waguru wano, ngende mutuke ko tunalaba ekiddako. Bwe kitembeera we yali, ndi kunyigirizibwa kwali kwa amaanyi nnyo. Ngenda okulaba nga tokyalina katuli. Kuba onyigirize nnyino n'oginyweza n'omwana ogunyweza ogunaba omuka. Ngosiza mu maaso. Bwogerageranya KCCA enkola yaye y'emirimu neno mu parliament gye wakagenda ebbanga lino oyinza bi relating otya singa KCCA bakkirize teeka lya Kampala Capital City Authority ne likola emirimu gyali badde bifaanagana poze liri erigamba litya nti batuuza olukiiko kanso kanso n'esalawo ebigenda okukolebwa emirimu gyali badde gikola ki jifanagana. Lwa kuwa kusikereze nja uluntenu ya Kibuga choka ili ya guanga chi liona. Kale chidi mparlamenti. Nti chemutesa ngaba wakaba parlamenti. Chidi ukolewa. Kasa mchikiriziganya hako ni mchitesa. Ni chitese wa ni chisiwa. Chidi ukolewa. Kabe minister nga tachagala achikola. Kabe ani nga tachagala achikola. Chovula banja akavu ya kabadeo mumuvine vya age limit. Ouli denti chatuka na babaka okumatu za maso ga president ya wakili zise. Baso gulo kuhise teka lia yoku jawe ekomo kumiyake insambu mwetano. Echitali mkesisi impunity yali amanyi nyo. Nti omuntu yenga nebitese wako tabikili zizamu. Kugamba nga ya akola chiche chalo uze zizamu nyumba ye.
nga kyasalawo n'ateeka mu nkola kyasalawo n'ateeka mu nkola ng'ebiteeso bya kanso tebikyalina mugaso bwe wayimirira ku mmeeza mu KCCA ne musikangana ongambe kugwangana mbitoji kola ki tewafuna y'abantu abagamba nti naye ng'osiwuse nnyo empisa byofuzi tebiba mu kusibuka mpisa era nze neewuunya abantu abalowooza nti byobufuzi nti tusobola okyusa gavumenti watali tujja kusiwuka empisa tetunnaba nagisiwuka nnyo naye tukyasiwuka empisa kubanga byobufuzi si kintu kiri awo nti oyingidde mu kereziya wewombeeke tusabe kya bulijjo mumveeyo mugende kisinzira embeera ekola ki eriwo olwaliro wano nga tuli wano tutudde ne gavugaawo amasasi osituka n'odduka byebyobufuzi tolinda nakwogera nange wano osooka kudduka misinde si bwe gulinya kati nga tuli wano n'ogawulira mu ddirisa wano tosobola gamba nti osigale wewombeeke tunyumye kati byebyobufuzi ebyobufuzi reflex action oli bwaze bw'omulumba bwaleese bw'omulumba bwajjanga ali gentleman nawe bera gentleman mututeese bwajjanga wa kifuba nawe teekawo ekifuba bwakusinga ekifuba akututte bw'omusinga ekifuba omututte kati byebyobufuzi so tewali kyenyinza nakwejjusa n'ekimu kubanga ekyo kye nakola singa saakikola okwago baali badde baamujja mu ntebe ewa Loodi Mmeeya naye kyamusobozesa okubeerako ekisanja kye wadde bo baamugaana okuddayo mu ofiisi naye mu mateeka gy'ali era n'emisango gye giri mu kkooti egijja okumusasula essente mpitirivu kubanga kkooti order nali ngikoze ki ngibawadde so byebyobufuzi ekitongole kya KCCA ekikaaba gw'omu kubabulankanya ensimbi ne mutuuka n'okuleeta bbaasi etatuukana na mutindo ogwali gubatumiddwa ekintu kyo kyogera kuki nze kisinga kyensinga okwenyumirizaamu nti naddukanya ttiimu ya KCCA era ne ngisanyusa ne nkola buli kimu n'emiraanira kati kwe bayimiridde nze nakiteekawo yes bingi by the way baali bagaanye kati nga webiri ate bibasanyusa njagala okutegeeza nasanga KCCFC bwe nafuukira mumyuka ssentebe kubanza ate saali mumyuka wa ssentebe bano abaliko nali mumyuka ssentebe ali active nga we nagaanye sikkiriza kunyigira mutooke bwompa obwa vice chairman manya ngenda kukola bwa vice chairman sigenda kukola bwa memba wa committee era nembeera vice chairman bulungi nga amyuka mwami okuwa naye kyenasookerako nasanga aba KCCA abasanga ng'asinga okufuna ssente nnyingi afuna 2,500 era ne nzija mu kanso ne mbasaba bakansala bannange tukyuse resolution tugambe nti asemba okufuna ssente empitirivu entono mu KCCA afuna 2,000,000 mangu nnyo bajeti ya KCCA n'ekyuka neeva ku bukadde bwali lwabira ttiimu ya KCCA okuva mu kitongole emiliyoni zaali 2,500,000 omwaka n'egenda ku miliyoni 2,000,000 mwezi 5 nga mulimu emisaala egiri wakati w'5 ne miliyoni ttiimu netutandika ogikola ki ogitereeza kati mu bimu ku bintu bye nasaba okusobola okutereereza kiraabu eno ne resolution gyeze mu kanso era ne nsanyuka ti ttiimu eno yabyafaayo nagisangawo ensinga obukulu emyaka egiwera naye kyensinga osanyukira nti nasanga KCCA vile ina bbaasi egitambuza kuva buto nga tulaba vile ina bbaasi egitambuza express nayo ng'erina bbaasi yayo egitambuza ne vipe yakajjanga neyina bbaasi yayo egitambuza kandi ngamba waki KCCA ekitongole ekinene wekiti tekigulira kira bbaasi gy'olumirirwa bwati ate n'ogireetera bbaasi era neŋŋenda nzija omwesiga ebigambo by'amagogo ebyo by'amagogo walutalo walwana kati mbadde nkyagamba nti nenzija n'empisa resolution ne ngamba abantu tugule bbaasi nenteekamu era nensaba Loodi Mmeeya yali mu ntebe nti miri ku bajeti gye twali tuyisaaliya mwaka gwa 2012 nti tuteekemu miliyoni 2,400,000 ez'okugula ki bbaasi kyesaamanya nti miliyoni 2,400,000 tesobola kugula bbaasi mpya okusinziira ku kye nnali njagala kuba kati ennaku ezo nagezaako okwagala okuzibuzaako bbaasi nga ziri mu miliyoni 7 miliyoni 5 wali oyagala kugula yakatwe FC kati nze nali mmanyi nti 2,400,000 zigula ki ebbaasi nga mpya tuku naye oluvannyuma bwe zifutuuka twali tulina okugula bbaasi
ngekozeeko naye nga atavunaanyizibwa mu kugula bus n'okusasula empapulo okuzisayininga buli kimu kyonna kyonna babeera mu kitongole kya KCC. Nze gwe nakomako kuyisa ssente mu kanso ogw'okubiri kugibanja buli lunaku nga nina okubanja bus buli dakiika nga nina okubanja bus mu ofiisi mwona nga ntambulamu bus yaffe ejjaddi, bus yaffe ekola ki, bus yaffe ejjaddi, bus yaffe ekola ki, ejjaddi. So awo we nakoma naye bwe yali eze kati twali mu lutalo mu KCCA mubijjukira bulungi nti kati Jennifer Musisi yali atandise okulaba ttiimu ya KCC ng'eyinza omuzza engulu olw'ekifaananyi kye ekyali kikoze eki kisiwuuse bantu kati bwe bagireeta ng'ayagala kutegeka mukolo wali e Lugogo tugironkinge afumbe emmere ayita abantu ajja ayimirire agironkinge ng'ate si ye patroni wa KCC FC mukye mutaagala eteeka ligamba Lord Mayor kati olw'okuba nali chairman vice chairman nezijewa mukama wange ne mugamba manye ekiddako ku mande ejja bagala kukola mikolo gironkinga bbaasi naye sooka ojje ogende ogirabe weekola ki bwefaanana nga patroni waaki wa ttiimu netugenda mukupa moto ne mukama wange patroni wa ttiimu Lord Mayor n'agitunuulira weekola ki bwefaanana buli kimu kyonna ng'etuukana n'omutindo oba nga tetuukana okusinziira ku ssente ze twalina nti baagula miliyoni 200 mwaga mwana of course abamanyi ebya bbaasi babimanyi kuba kati ennaku zino okosta gye nagulira ekitundu kino yamala 10 ku mwaka mwabiri ate nga naye reused kati bwe ndaba mu bbaasi eri ennene epanvu ndabira ddala nga ssente zaali zituuka mu mutindo gw'eyo reused nkadde walabye eyabadde ya netibo gye baaguza abapalamenti era nabo baagula sayize lwa ssente so nentwala lukwago we mutwala ne tulonkinga ekintu abamawulire ne bakifuula nemwekubya ebifaananyi abamawulire bakifuula nti nze njiguze nenjireeta mu Uganda naye nga politician tagula bintu bya gavumenti biyita mu process mpozi bamweza kuba wano zaavaawa okunoonyereza poliisi ekyanoonyereza naye abatereka bomba kati omulemu katono tukyaddane program omuntu w'abantu